kaniseni makerere eri mwa mawanga gabulingere eri mwa basungwa babulichika gataka baindia babulingere zenalinga nyokupa jensoma na imwene kanisa nja kuingira muri mwa mawanga gabulichika Yesu akwita agenda yorabe Kayimba ko akamuganda wa fe ekilas kawagia akatutu season program wene nungi akagamba anti banange kanisa eri makerere yakayimba ka kugudde akayimba wa myaka jenkaga tuli wano ekagoma mu program byobadde tumanyi mu kugudde okuva mu myaka jenkaga ngani ne baba wange mukwano gwange mwanyi na zenyo atowe fumbe nyo Joyce Nanteza Maira owe kagoma tetujja kwogera nnyolo okuba mukosefu kosefu nga nabwe bumulaba Joyce yali w'amaanyi mu myaka gy'ataano mu myaka gy'ana mu myaka gy'enkaaga myaka gy'ensanvu haleluya amen babuuzeko bakwano go abaakugudde TV abooluganda mukama waffe yeebazibwe bannange nansanyuse nnyo okubalaba Ntiaya gala mukama era mwagala kutusha lwendi kemagombe. Haleluya. Gugude gugude gugude. Omugugu gwebibi gugude. Okuva ku muti magwange. Omugugu gwebibi gugude. Ha yanaza no musa. Ogwaika kumuti haleluya gugude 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 omugugu gwebibi gugude nga otemubuka nga temuganya haleluya amina haleluya gugude gugude babuulire amannya go mu bujjuvu
amanya gange bampita Joyce Miriam nanteja mayira mayira lya kitange eriya Miriam wali nkweka siri manyanga ye diange okay mayira lya kisajja eriya kitange eriya tata wafe mayira omwaka onyinza okujjukira kakati no mama Joyce wazalibwa omwaka nazalibwa abiri mwena abiri mwena Mei kumi na nya Mei kumi na nya Saba sajja kabaka Sekabaka Mutesa Sa Edward Mutesa Musinga ke miezi mitono Kubanga ye azalibwa lukumu mwenda abiri mwena November kumi na mwenda Tubira koku Saba sajja kabaka wa Buganda No Buganda wona Nga tutu nabagena mbasu Katonda yebazibwe okukuma obulungi Ssaabasajja Kabaka gwe njagala ennyo ne muzzukulu wange Sylvia Nabagereka kubanga nze jjajjawe ddala nnyina wa John Luswata agalamidde enkumba era ku mbaga yabwe naliko era n'ebirabo byonna ebyava wa Ssaabasajja Nabirya Amina Katonda mwebaza kubanga ndabize ebirungi andabize ebirungi namusinza ndabize ebirungi namutenda namutenda dala Yesu namusinza banange namwebaza kakati ono muganda nti Ssaabasajja Kabaka awangale awangale amina kakati tuli mu lugendo lwagugudde tebijja kunyumya nnyo tetwagala kukoya Yesu Kristo musisinkana otya Nali ngenda mulago ng'omwana wange Robina mulwadde mutwala mulago. Robina nalwadda? Ye. Olongo omuzadde Robina? Ye. Aha. Nga muto nnyo. Yes. N'ensisinkana. Emotoka tetwazirinyiranga kubiri, twazirinyiranga wandegeya. N'ensanga ababuulizi b'enjiri beesirabangako. N'okuyimba n'okubuuka. Nensembera waliwo mwanyinaze bwe tuzalibwa mu banyafu nemusemberera Ezra Kikonyogo Ezra Kikonyogo tiwange abo bavaawa nakati etulukalire nakubulya ate kakati nze nkyusa Ezra Kikonyogo nga yavunula mbandi awo ngate basi eriko bombo yeriyo yokka yes nengirinya naye bannange nalinya motoka nga nsaaliddwa enjiri eri enkeera olwamala okulya breakfast n'okwambaza abaana bange ogenda kusomera nenkomawe wandegeye nazibizaawo obudde ngambalinda nembuuza nti awo basajja bano abagezungu abalina ebyuma ababuuka bannange tye bagenda dda so nga balimba naye lumumbaako gye nva ngenda okuwulira nga mpulira abayimba nengamba oli nti owange yimirira bebo benkubuuza bulijjo bongamba nti bagenda dda oli yakulima nga tayagala ogendeyo yaliwaawa yani oyo yazaala abaana bange bano basimoni basimoni yeyaga nti bagenda dda naye awo nasigalawo ng'akulaba waliwo ekintu ekikuwambye ekyagala okutwala mu gugudde genda maaso bannange ndayina eyirizi yange nagenda nga mukanisa kyokka nga eyirizi endi mukiwato yes naye abasajja bwe babuulira nenfuluma ebweru okuva munanka muli nengenda nensuula eyirizi nengisuula mu toyireti yirizi ogisuude mu toyireti kwolwo naye Ssaabagamba nti ndokose kiri muttu kimanyibwa nyini kasita ekizibu nkyeyembo enkeera n'enzira Ssaabasangawo natambula okutuusa lwe nabagwako ne babuulira enjiri ne ŋŋamba nti bannange nange nzikiriza okulokoka era nga bwe munaabatiza abantu nange nja kubatizibwa twagenda ku nnyanja ya Kabaka enkeera nagenda n'engoye bbiri lwe nnaayambala nga bamaze okunyinyika naye ng'essanyu eriri ku nnyanja kuli ng'okubuuka nayambala engoye ze nategeka ne banyinyika mu nnyanja ennyanja eyaweeyo eya nnyanja ya Kabaka
Kwa chakati kwa chakati Nyange, when Navati is Igua of Uvoro Shadda Yo Ave Kanisha Yema Ganjo Kubanga Nari Choir Nevaja. Nari Mukwaya Yema Ganjo. Yema Ganjo, Wanu? Eh, Nengamati, eh, Zanaroko Kano Kumbat is a van, but is a secure day, yo, a young Yamwa. Mbeera muna kufuatwa zimbe nyumba e kanise yo tuweti kanga matafari okugasomba webagokede gatugatwala wali awali abazimbe neneba zakatonda lokutusa lero sejusanga neyongera bweyongezi kwagala Yesu. Haleluya. Kakati gotambudde ne Yesu sanyuki Dio inzo kubulira omuntu oyo akulaba mu myaka gye gino egy'obukadde. Bazibwenga erinnya lya Yesu. Eddungi lye bazibwenga nnyo bulijjo. Lye bazibwenga Yesu tajulukuka. Lye bazibwenga bulijjo. Haleluya. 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 Nera ziwenga bulijjo oligenda wa bolifa kali kakati baboli de bubulize mu bigambo esanyu eryo esanyu liringo muga mulinje Esanyuri ngomuga Diri mu mutima gwange Esanyuri ngomuga Thank you.
Bani nani bwe mwabuliranga nabe injili? Betu abulya. Ngorokose. Yulia. Yulia. Kaya genda kubera ne mukama afi. Mm. Bajeni na kiyemba. Jeni na kiyemba. Yeah. Mm. Nabara laba ne myaka jigishe. Manjeri mukasha mwabuliranga. Manjeri. Oh. Manjeri mukasha mwabuliranga. Manjeri mukasha. Eh. Umuchara Yusufu Mukasa. Mm. They agenda na gati oh. Mm. Ene njiri. Olabe kwata kunze majeri mukasa. Mm. Nze. Na Juma Mukasa. Enjiri eno ne kwata ko. Katonda alinama. Majeri mukasa na Yusufu Mukasa ni asoka munno kulokoka. Yusufu Mukasa yali mbulizi wa njiri na milele. Yali mbulizi wa njiri na milele. Na yengo mukasa yo yamutawanya. Eh? Ha. Yakomanga omunana Yusufu nagulawo. Yusufu yatuwa bujuli. Olunga majeri afudde wakubana mulira nti yali wabyabufuzi. Yali wa DP. Hey, nga kimugana era omwami yayino kumugulira. Yes. Yusufu yagondera Katonda. Kubanga yagenda ngana gamba nti ne bwe nabeera waneeka wando okumala emyaka munana. Mm. Sijja kwana omukazi owange majeri na Juma Mukasa namulese yeka. Eh, nga Yusufu Mukasa bwagamba. Eh, owange majeri na Juma Mukasa namulese. Bwagamba ye yali ayimbulira yabasajja abo abakulu abedda. Ye. Kakati birungi ki byofunye mu njiri? Kubanga tetujja nnyo tunatera okumaliriza programu eno. Birungi ki byofunye mu njiri? Mfunye esanyu. Esanyu? Esanyu etayogerekeka. Mm. Mfunye emikwano. Mm. Egitayogerekeka. Mm. Abooluganda abaagala bannaabwe. Yes. Kubanga bwamala akabanga nga takuwuliza. Yes. Nga tolina simu ng'avuga. Mm. Oba nga alinnya tekisi. Mm. Oba oliawo nga ze tyokyaliwo. Mm. Kale nenebaza Katonda. Mu baana mukama akwadde abaana bameka? Nali nzadde abaana mukaaga. Abaana mukaaga? Yongeza ku ddoboozi? Nali nzadde abaana mukaaga. Mm. Kabanda ye yali omwana omukulu. Kabanda. Mm. Naafa. Naafa. Waliwo Kabunga ye mulamu. Kabunga waali era mulokole? Era mwana mulungi nnyo ne kuddako Robina. Robina nalwadda waali mulokole abeera mu Amerika? Abeera mu Amerika. Era mpulira nti akutaddemu amaanyi nnyumba zino zitulapa. Byonna byonna yaayiya bizimba. Yes. Okulya kwendya kwonna seegombangako ng'abalala bwe babeera n'agenda mu kanisa okkuba omulanga. Mm. Ah. Mm. Byonna mbifuna bwo. Mwana muwala oyo. Mwana muwala. Abaana abawala bano balimu ekyama. Balimu ekyama. Eky'omugundu. Ddala. Kasita omwagala ate n'asoma. Kasita omwagala ate n'asoma. Nga kiwedde. Awo toli mu bufu bwa Nabagereka? Yee. Ate sigenze. Naye Nabagereka mwagala nnyinja kunyumya kuno nakuli. Kakujje mu baana. Tugende wana ewa maama wa Buganda. Nabagereka. Mpulirira ddala nti wano mu maka ajja n'akukyalira entakera. N'ekifaananyi kyaffe w'ekiri wano. Nyolyozi wano aga yongeza ku ddoboozi. Batukubayo ku kifaananyi. Yes. Era tuli awo. Ne mu kisenge gyali. Ne mu kisenge atuuka. Ate bwe mba neeba. Kozi gw'oli jjajja. Ndi jjajja. Nabagereka muzzukulu. Muzzukulu. Enkumba wa jjajja wange gye nakulina. Nga tumuyita nga tukozesa nnyo maama we Kagoma. Nga bwe tutaba maama we Kagoma tumanya ani kututegeeza. Nga tutegeeza jjajja Joyce we Kagoma. Ng'era tama Nkumba kubanga ye ne jjajja wange Kasalina omukwano gwali kubasaza Kagoma. Jjajja ng'atera nnyo okwogera ku Baganda be, ayogera nnyo jjajja we Kagoma Baganda bagenateeti. Era nzijukiranga waliwo omukolo gwonna eka, kikira kyonna ekiriwo nga kyasooka okugamba Baganda bange, era bwe kiba Baganda bange baluwa Baganda bange, Baganda babasinga kati bafaako bajjajja bafaako, naye nga jjajja ono
Mwana wa mtavani wangi. Era kumbaga ya kabaka mwatu laba mwomotoka. Yes. Bena jia weleze ya bajaja. Ngafetu limu. Mkuru wangi kasalina nama ya za sebugwa ya njagara. Ya kuagara. Ya njagara. Nabana jebako mwoku njagara. Nabana jebako mwoku njagara. Eba njagara. Kakati, tasubala kukuba yo kabaka kama. Nyaga ntu jangu tugende fembi wajeja tumulabeko. Mubesera binonga uri mumberene nafu. I thank you, Jesus, that she's not on the bottom, but on top. That she's not the tail, but the head, Lord God. I thank you, Jesus, Lord God, that Lord God, they never, Lord God, will borrow, but always be giving, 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 Lord God. We thank you, Jesus, Lord God. That, Lord Jesus, those ones that have cursed her and her family, Lord God, they will have to respond to you, Lord God. And those ones that have blessed, you will always bless, my Lord. I thank you, Jesus, Lord God, that no weapon that forges against the Lord God shall ever prosper, Lord God. And I bring peace and serenity, Lord God, and the angels of goodness and mercy to encamp around her 24-7, 24-7, four times, Lord God, a week, Lord God, during every month, 12 in the month, Lord God, of every year, Lord God, 365 days, Lord God. Angels will be camping around you. In Jesus' name, Lord God, we give you glory and we give you thanks, Lord God. I ask you to bless her brother, to bless his wife, to bless those ones that are around here, Lord God. We thank you, Lord God. I ask you to bless the livestock, to bless, Lord God, all the birds, the animals, Lord God. Every sound that we hear, Lord God, we bless you, Lord God. Lord Jesus, we thank you, Lord God, as we give you honor. And as we surrender everything to you, Lord God, in Jesus' name. Amen. Shikimugambanga. Tochimugambanga. Nega akati kashita ku TV, akirabi. Eno ye kugudde TV, tuline jaja fe, tuline mwanyina fe. Abachara abamanyi, mugugudde ababulizi b'enjiri. Gamba. Kinkomyeko kulaba abadde mulwadde y'ensonga lwaki abadde tali ku lutimbe naye bwafunyemu akangu bangu banenga nti no kamera zaakugudde kanzitwale ekagoma
tuulire wakiri ne bwetunawulira edakiika kumi ku bigambo bya Joyce kakati Sister Joyce omuvubuka oyo kigambo kye kyoyinza okumubuulirira kubanga walokoka oli muvubuka omuvubuka oyo atenaba kujja eri Yesu sebu okujja eri Yesu kulungi omubuulira oba oli munafu fukamira wekka omutegeeze nti Mukama sebu kino sikisobola naye nkwataako n'amaanyi go onongoose onongoose Yesu nongoose ajja kukikola kubanga yetalemwa yetalemwa Yesu talemwa kasita omutegeeza ng'omaliridde talemwa era ajja kukuleeta mu makuba g'obutuukirivu ate mukadde munno obubaka eri bakadde banno bwe muli mu myaka egyo okubagumya eri mu Yesu bajje nakiyemba abojjekiyemba abatannabakulokoka bonnabadde eri Yesu Yesu asanyusa abakadde Yesu ayungayunga amagumba aganafuye n'agazaamu amaanyi kasita omutegeeza nti taata ndi munafu sesobola akuyungayunga ye talemwa obubaka bwo eri abagugudde abafulu gospel church abalokole bonna bonna mu Uganda abalaba ekifaananyi kino bubaka kibubawa bannange abooluganda Mukama yebazibwe munywere okutuusa buli omu Mukama lw'anaamutwala nze ndi munywevu sisagasa Mukama bwagira wano naga nti Joyce nkwetaaga tokankana tojugumira ngenda muggulu nze ndiraba kwa Mukama ngenda muggulu ndiraba Mukama ngenda muggulu kulaba Mukama kanyimbe haleluya Yesu yandokola haleluya tayina kutya kwonna era de bwembeera nimugamba nti mukamange ntwala omukuba akama fe mikwano gyo ate oba otukoze bubi fe tubeera eno nga gwe Yesu omukuba akama ati ntwala mpona obulumi amagulu gamuluma Joyce Mayira owe Kagoma jajja wa Nabagereka wa Buganda Joyce ono mu Buganda mukazi wa kitiibwa amanyiddwa nnyo jajja wa Buganda naye tuzze kipayopayo bigambo twogera kuno na kuli kati ekigambo ekisembayo mama Joyce Mayira abaana bo bawa obubaka eri mu Kristo omubawa buli lunaku kati bubawe kubanga buno bwetu buggwawo buno obwekifaananyi balina kunywerera ku Yesu n'abatannabakulokoka balokoke kubanga mu kulokoka mwe muli obulamu mukulokoka naye nneebaza Katonda abaana bange babiri abaagenda nga balokose abaana babiri boogera amannya Paulo Ssekayombya Paulo Ssekayombya yono kutwabereddeko naye k'omwana we eyawasizza embaga omuzukulu eyawasizza embaga omulala Amini yamuta omulala Amini yafiira ku mulembe gwa Amini
narwadde ono omwana ono robina narwadda kikikyo yinza okumwogerako ekitonotono kubanga yetukuze naye mu fulugo kipulo kyaki mulokole ndowoleza ddala nti akuwa essanyu erimala ndabiridde obulamu bwange bwonna ate kyenneebaza katonda bwafuna kaafunye aweereza ekimu ekyekumi n'akiweereza mukanisa kubanga amanyitu akiweereza mukanisa ki iwaffe mwensabi kawepe ani mbadde njagala akikyusa akireeta ewaffe agira ki akiweeyo ngotuse full gospel temple eno bible gospel temple ekulemberwa omusumba Edward Baligonza ki ate kanisa omusumba apostle Agatha Nalwanga yateekateeka mu misingi gyayo aba bible gospel temple nabo babweyo obubaka eddoboozi lyongereko katono mama yebazibwe bannange mwena ba full gospel temple mbaagala newankubadde temundaba na maaso gange naye nga mu mutima gwange we muli nnyo era mu kusaba kwange mbasabira munywere kutuusa buli muntu mukama lwali mutwala haleluya amiina basiibule bonna bonna abali ku Good TV mwena mbasiibudde mukama waffe oba tuliddayo okulabagana yesu yamanyi bwe tuliba tusisinkanye mu ggulu tulisisinkana haleluya lyebazibwenga erinnya lya yesu bannange lyebazibwenga bulijjo lyebazibwenga yesu tajulukuka olyebazibwenga bulijjo libadde eddoboozi erya mwannyinaze mwannyinaffe muganda waffe jajjaffe maama waffe Joyce Nanteza Mayira owefumbe ate nga mulokole bw'atyo wasobodde okutunyumizaako obutonotono tusaaliddwa nti tetufunye kinyusi kiri kya byafaayo eby'omuggulu naye kasita ayogedde ku yesu ti ne bwamutwalira wano ye talina kyatya oluvannyuma lwamanyinaffe Joyce Nanteza Mayira ow'e Kagoma okutuwa ku bujulizi bwe ate yeetaaga okusabira kubanga mu kiseera kino tumukyalidde e Kagoma mugonvu ddala nga bwe mumulabye naye yeesiga mukama era ayagala mukama mu bubaka bwe ekintu ekikulu kyansanyusizza tatya kufa kubanga yesu ali naye ekitundu kino katukiwummulemu katono tugendeko mu control room n'oluvannyuma nkomewo ne baganda bange abasumba abavudde erango awamu n'omusumba ajja okweyanjula ajja kubabuulira gyavudde bababuuzeeko bubuuza omulimu gwabwe gwakubabuuzaako mu kitundu kino ekyokubiri ekiddako kubanga baagala nnyo gugudde TV beerango era tebasubwa puloguraamu eno byobadde tumanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga nange Sunday Yusuf Mukasa Lubwama control room. Gugude TV, lighting your soul. Gugude TV, erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission. Omusingi ogusooka kikulu nnyo eri omwana naddala ng'ayisa emikono emituufu Sunshine Nursery and Daycare ekireka Kamuli Zone C ng'okyamidde ku Global Paints kati ly'essomero ettuufu okutwalamu omwana wo abasomesa tulina bakugu bereere nga n'embeera omwana mw'asomera mpitirivu kubanga tumuwa n'ekyokulya ekijjudde ekiriisa mu budde kati n'abazadde b'ebbanda bweyogerere n'alya mbuya n'awalala wangi tubasaliddeko eky'ensusso ku bisale nga tugaba ne bbasale eri abazadde abatesobola bulungi mu bya school fees
bayizi mukisera kino tuandika bayizi abapya mu baby class ne top class wali kusomero okumanya bisingawo kubiro mukuru wesomero ku 0785556 oba 0708 9 ne 0785021 Smartness etandikira kwecho kyosoko kwambala ku mubiri kinonno kikola mbana abawala n'abalenzi wamu n'abakulu katino adram closet byonna ebiina omuli obw'omunda bw'abawala n'abalenzi sleeveless z'abato n'abakulu mu size zonna ate nga tubikuleetera ne wooli okwetoolola Kampala osobola n'okukebera ku Facebook page yaffe eya adram closet okulaba ebipya bye tukuteereddeko oba tukubireko n'okutusindikira kyoyagala ku WhatsApp yaffe eri 0774 41 84 oba 0704 24 84 Adram Crozet for the ultimate comfort. Didat Cleaners Uganda Limited tuliba kugumu okulongoosa amaka, offices, amakolero n'amalwaliro. Era nga tukola liquid soap ow'omulembe mu flavors ez'enjawulo. Tuyina liquid soap akozesebwa mu kwoza n'okusimula. Heya shampoo alongoosa enviiri okuzijja mu situka mu baana, abakyala n'abaami. Massage oil ngono ye yettanirwa nnyo abakola massage. Hand wash anaabo mu ngalo naddala ng'ovudde mu kaabuyonjo. Toilet Jay-Z kuma toilet yonga nyonjo mukijigo bamwe kisu ebiyenje sakune nswira twaniriza abagala okuyigirizibwa mu byo wulide okubikola sakune abagala okufuka bakitunzi baffe okwetoloola eggwanga tusangibwa kalerwe mambule stage ngode bwayise oba tukubireko ku 0775 06 22 mwemu ne 0705 18 04 6 mwemu Didat Cleaners Uganda Limited keep clean be healthy. We'll see. Gugude TV, lighting your soul. Gugude TV, erunga mizibwa, ekitongole cha Uganda Communications Commission. Mwebale nyo kuwa mkumuro kwa kubadi okutono tono. Sija kubadu isao, katwegate ne kubaganda baffe abasumba abera ngonga bogera ku Yesu eranga bababuzako kubanga bagala nnyo Gugude TV abasumba amanya Sunday Yusuf Mukasalubwama program banage yanku program byobadde tomanyi Gugude okuva mu myaka gyenkaga. This is Makerere Full Gospel Church. Ndi ne baganda bange wano abaze mu conference y'abasumba mu Gugude mu manvuuli ya Gugude. Kansabe omusumba ono gwe ndi naye wano ku side yange eya kkono ababuuzeeko. Hello. Hello. You can speak English, you can speak Luganda, you can speak your own language, whichever you want to speak. Yeah, thank you so much. I can speak English. From where? From Kiriandongo district. Yes. It's my first time really to be here for this conference today we are going to have. Yes. And I'm so pleased to be here this morning. Very, very happy. And which church are you pastoring? Kigomba Full Gospel Church. Full Gospel Church? Yeah, in Kigomba. Okay. Yeah. Kigomba. How many believers do you have in the number? Currently, we approximately 50 to 60. 60? Yeah. How many miles from Kampala to your church in Kigomba? From Kampala to? To your church, or Full Gospel Church in Kigomba? No, when you reach Kigomba, we're just in Kigomba. Okay. Kigomba town? Kigomba town? Yeah, Kigomba town. Okay. When you reach Kigomba town, yeah, we are there. And when did you come to know the Lord as Savior? And yeah, in fact, I got saved in 2007. 2007? Yeah, that was when I got saved. Yes. And that was when I started serving God up to right now. Okay. Yes. Any victory and challenges? So many. There are in your church? Yeah. Yes, and a few of them. Yeah, in fact, when we started, we were very, very, very few in numbers. And at the moment, when I say we are around 50 to 60, I see it a very big victory because when it started, okay, it was around 5, 6, very few numbers. And at the moment, we have victories in the population. Christians are turning up, their life are changing, and that is so good to me. And even the church itself, okay, the church is doing good. Okay. We have what is enough to really serve the Lord. Your name is again? Calvin and I.
Calvin. Onight. Calvin. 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 Onight. Onight. Yes. from which region of Uganda? I'm a Lango by tribe. Lango by tribe. Yeah. Greet your friends in Lango. Hello, it's my bear. Ofoy matek. Ofoy unoje Lango weng. Je kigomba. Ofoy matek. Amen. What do you say? Praise God in Lango. Paglobanga. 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 Yes. Paglobanga. Paglobanga. Amen, amen. My brother here, your name is again? I'm called Brother Komakech. Brother Komakech. Godfrey. Uh-huh. From Kigumba, the same place. Yes. I'm privileged to be in Full Gospel Church today. It is a wonderful thing that I've observed. Yes. I'm very happy this day. Okay. I'm from the same place, that is the Kigumba Full Gospel Church. I'm one of the pastor in that church. It's called the Full Gospel Church. Yes, Full Gospel Church is a new church. Yes. That was recently opened. Yes. We are proud. You are proud. For and me. What have you come to do in Kampala of Full Gospel Church? Yeah, we have come because for it. Because I'm seeing so many pastors around. You can turn that camera and show some pastors around. Yes, we have come for a meeting. Yes. A leadership meeting, a which conference. Is conference. Leadership conference, which is here. Okay. Mm. It starts when and it ends when? It is starting today and okay. It is likely to end on Thursday. Thursday? Yeah. What are you expecting from that conference? Great deliverance. Great deliverance. Great deliverance of the Lord. A lot of knowledge. Knowledge. Okay. A lot of understanding. Will be there. Okay. Yeah, we are going to gain a lot of experience. Yes. We are going to meet many people and we share, in fact, experiences in serving the Lord. Okay. Yeah. Many friends. Okay. Yeah. What new is friends. Your message to viewers of Gogode TV? My message is we are just very happy and we wish them a very good service. Praise God. Amen. I'm saying really, to those one who are watching, here is really where we're serving God. And Praise. It is quite a very good place. To everybody, to a believer, to a Christian who's outside there, let's serve the Lord. That's my biggest message to them. Let's serve the Lord in whatever way. Okay. In whatever thing we can do, let's serve the Lord. Thank That's you very the much. Best thing. Okay. Nina Muganda wange wano, mlala wano, tuli wano, tuze, tambu za cameraman. Tambuza kamera. Seba amanya omusumba. Amanya omusumba Milani Francis. Uh-huh. Omusumba omukuru wampata Full Gospel Church. Mpata imaginary njani bani, aha. Amanya again. Amanya Milani Francis. Milani Francis. Omusumba omukuru wampata Full Gospel Church. Bwemba mve Kampala nga njaka lugende mpata nkwata kuboki. Okwata Hoima Road, mm-hmm. No chamira ku stage je bayite yokujembe ngono tero kuchuka na mayumba kugombolola. Yes. Awo yingira munda mayiro nya. Uh-huh. Ekalise eri ku kubo uh-huh. Ne chipande ku ekire ndimpata Full Gospel Church. Okay. Mpata muri abakiriza namba ya abakiriza. Namba ya abakiriza. Ngala kumanya evangelism bwo gikoze. Mukama atukoze bulungi. Yes. Abantu balokose. Era mukalisa tulimu abantu nga makumi ana mu batano kati. Amakumi ana mu batano? Mm. Okay. Mukama mulungi nyo. Chichu choyagala okugamba. TV omwe tuka Gugude TV. Gugude TV tuka mulungi nyo. Okay. Kulogula musichi ezisinga okusanyusa ku Gugude TV. Waluo eno jokule mbela. Eno, bioma deto manjimu. Aha, mugugudu kufa miaka jenkaga. Miaka jenkaga. We, wow. Chichiche singa kui igirizo woku nyumiramu. Nyumiro wakulete, tuleza abasumba bali wabadila woku vila dalu miaka jenkaga. Yes. Ye singo kwenye mila ku programu yo. Mm-hmm. Nevidala na maule nevidala. Na maule nevidala. Tulina programu ya wana mateka. Ya kutani kakati. Aha. Yes. Tukose bulungi ya tusemeseza. Okay. Ndi musanyu funyo. Festival. Kakati omusumba Francis, ya loko kadi? Nzeno na loko kamu mwaka gwenkaga mwena. Oli wadala. Kaga mwena. Kati mwaloko kabani nani boinzo kujukira mumi akajo?
Mumiaka ejo twalina omusumba gwe bayitanga Israeli Musuuke. Musuuke? Nemujja nga mubeeramu n'abasumba abalala. Mubudde obwo nali nkyali muvubuka muto ddala. Yes. Mukama n'atukola bulungi. Olina emyaka emeka musumba Francis? Nalina emyaka 14. 14? Nkaga mwena? Okay. Yes, sebo. Yes, sebo. Nalina emyaka 11. Nze nzalibwa 53. Okay. Nkaga mwena. Kitegeeza ndi 11 awo. Nze nzalibwa 58. Ate nze tekitegeeza nti gwe nsinga obukulu. Emyaka gyo gyali gikyali wansi nnyo. Nzijukira kubanga bw'obanga walina 14 kitegeeza nti wazaalibwa 1952. Bwe kityo bwe kiyinza okuba. Yes. Kubanga neerabiddemu. Bubaka ki bw'oyagala okuwa abaako Gudde TV? Okujjako okubeebaza omulimu gwe bakola n'okubasaba bongeremu amaanyi. Ekigambo kyeyongere nenkulaakulana esobole okubeerawo mu Gugudde. Haleluya. Amina. Kakati oze ku Full Gospel Church wano mu Kampala. Era wano wetuli. Esebo. Kigendererwa ki ekikuleese? Tuzze lwa conference yaffe ya buli mwaka. Buli mwaka tubeera nayo nga y'abakulembeze abasumba mu Uganda yonna. Era yetuleese tugenda kubeerawo okuva olwaleero mpaka lwakuna. Okay. Mukama mulungi nnyo. Amina. N'ebyaleero bwe bityo bwe bigenze. Programu eno byobadde tumanyi mu Gugudde kuva mu myaka gy'enkaaga. Programu kitundu ekyasoose tubadde ne mwannyinaffe Joyce Mayira akyetaaga okusaba kwammwe kubanga Yesu Kristo alokola era awonya. Amuwonye. Tubadde n'abasumba abalungi abo be mulabye ab'emirundi esatu abatubuuzizzaako nga mikwano gya Gugudde TV wonna bwe babeera. Katubalekere obuyimba bwaffe buno obukadde bwe twayimbanga obwatusanyusanga ennyo mu nkuŋŋaana ez'ebweru awamu ne makanisa gaffe aga Full Gospel Churches of Uganda. Programu byobadde tumanyi mu Gugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Katudiŋŋane nate ku Sande ejja n'omugenyi omulala oba n'abagenyi abalamu. Programu yemu jukira nti programu eno ekuddibwamu buli lwakubiri essaawa 3 ez'okumakya. Yesu Kristo jjo ne leero n'okutuusa emirembe gyonna abeera bumu. Haleluya. Bannaffe abatulaba mu kimu, eno ye Makerere Full Gospel Church, ekkanisa enjiri ezigulu Gugudde, era abasinga obungi wano mu Uganda gye baakazaako erinnya mu Kiswahili erya Mungu mwema. Bano be mulaba wano be baana ba Katonda nga tuzze okubayimbira ennyimba ezo gye twayimbanga edda era ne kaakano nga tukyaziyimba eziyitibwa eza Gugudde. Ennyimba zino twaziyimbanga mu myaka gy'enkaaga, myaka gy'ensanvu n'emyaka gy'ekinaana. Naye emyaka gy'ekyenda bwe gyatuuka n'emyaka gy'ekumi gye tulimu, ennyimba zino ne zigenda nga zizimbeera ne zigenda nga zigwamu amaanyi. Naye okutuusa Katonda omwoyo wa Katonda gwatukyalidde n'atugumya n'atuzzaamu amaanyi, ennyimba zino tuziddemu tuziyimbe nga bwe zaali era ng'ogenda okuziwulira. Oluyimba nga Gugudde, Gugudde omugugu gw'ebintu Gugudde. Oluyimba nga ye mulungi, ye mulungi Katonda wange. Naawe abadde takimanyi ozitegeere era ofuna ekinyegenyege eky'okuziyiga n'okuziyiga. Omwanguzi wa pulogulaamu eno era abanduzi ba pulogulaamu eno sirinzekka nene munnange mukyala Robina Mayanja gwe tuteeseteese naye pulogulaamu eno.
na yangi ko jim mukama murungi hallelujah mukama yewasiwe Baniriza nyo mwenye naze Yusufu sane Mukasa Original Amanyaga ageze mchana Robina Mayanja Mubaibuli Zaburi chikumi mwana musave gambati Mumutendeze mkama Kubanga kurujo kuyimba Okutendeleza Katonda wafe Kubanga kwa sanyu Ate tenu yuma Amen. Enyi mwazo za tukendo kuhiba mumi yake jo. Zao nyanga. Zalo kulanga. Aba atumalo kukanga. Aba nindeli hiba jimwanga u. Evi kwe miyoko na miyondabi ayo kemwanga. Ama nyaku tuangala. Geyo ngelo genda maso mumi yaka, mumi yasa, binebio fe. Aba chari abalamu. Elanga muli nize nyimba zino. Njagala musumbe, muwe batembe, munyumbirwe, muwomerwe, mweyagale. Ngamulize nyimba zatu, kama mwomisa. Kono esongeyo, damanya maki, katuyimide, tusoke tuyimide, mumaso kakono, yimba kukukute. Enyimba zino, tuzitumye linya. The golden gospel songs and testimony. Where are you? Google day, nobody wants to be better. Umiaka Jenka, Nemiaka Jenka, Nemiaka Jenka. Where to go? But you're going to go. Okay. Hallelujah. Thank you.
terima kerere Eri mwa mawanga gabulingere Eri mwa basungwa babulichika Gatakaba india babulingere Zenalinga nyokupa jensoma Na imwele kanisa nja kuingira Muri mwa mawanga gabulichika Yesu akwita agenda yorabe Sira, na tukutemya no kuzibula.